jako akawuwo kumakonde bwezi kumenye bazibanna Busuju wakati Mukwetegekela amatikila gasaba sajja Kabaka wa Buganda Saza Busuju lisazewo kusimba miti wakati Mukujukira amatikila gano okwetolola embuga ya Busuju yonna ng'emiti egigenda okusimbibwa giwere omutwalo mulamba nga gino giwereddwayo mubaka wabwe Honorable David kya muzika Lwanga nga gikwasizza owesaza jingo maka Kaberengo w'okubiri Owesaza jingo Kaberenge asaiba na Busuju okukuuma obutonde bw'ensi n'ategeeza nti omuntu nga anajje Busuju asooka kulambula mbuga ya Saza nga y'ensonga lwaki basoose kusimba miti ku mbuga. Tunganalambula olayi nalina Busuju asooka ku mbuga yaki ya Saza era sebo tusanze netuyotehedde era tujja kukulupa embuga nti olutalo olukoze ki olw'obutonde bw'ensi olulwanyeeko naye nga akomeza bana Busuju nagye bali tukumu utonde mwensi, tukwangali. Mbotu ya tukule utonde mwensi, hawa tukule kiwa chaka tonda. Kwa kunda ya tukule mtiwe ndevina la wanga biruji na yungu mkisa. Yomu baka David Lucha muzika Lwanga sabye bana Busuju okukomya okusimba kalitunsi mu ntobazi kubanga zisanya obutonde bw'ensi ngono anokode ekyo okulabirako nti bw'osimba kalitunsi okumpi n'oluzzi lube lwa kukala. Simba kalitunsi, wano nga oluzzi. Kitegeeza abali awo nga muno bakoyiwo. Tuyinza kusimba kaitunzi oba payini wano nga obusuku. Kitegeeza abali awo nga bonna bonna ensuku zaabwe zigenda kuvaawo. Naye tulina okuzuukuka tulwane tulabe nti bye twogera tubiteekane mu nkola. Akulira obutonde bw'ensi Musaza Busuju wano wasinzidde n'abotola ekyama nti ku miti gino egibawedde omutwalo mulamba bagenda kusimbako n'ekibira eky'okujjukira eyali omulwanirizi w'obutonde bw'ensi Musaza lye Busuju nga ye mugenzi kasi ly'eggwanga. Era bano bategeezezza ng'emabega bwe baali basimba emiti ku mbuga ye Saza wabula osi eyaliwo ebiseera ebyo bwe yalundanga ensolo ze zaalyanga emiti gino wamu n'okugimenyaamenya. Yalisinga okutusoomoza z'ente za osi n'embuzi oli eyagenda naye kaakati ono aliwo ye tukwatidde wamu era tutegeeregana bulungi atuyambye ennyo ne mu nnimiro zino era tukwatagana kati tewakyali nnyo kizibu. Kitusukiridde. Kalwanga agamba nti newankubadde nga waddeyo emiti gino ng'omukulembeze nti waakiri mu myaka 15 nga takyali mubaka ayagala kibeye kimu ku byokulabirako wamu n'ebijjukizo bye yakola ng'omukulembeze. Njaba kakasa kizibu nnyo okuva e Kabale n'ojja mu Buganda n'osuubira okudda e Kabale obulungi okusinga buli wano tetubusaanyaawo. Kizibu nnyo okuva e Koboko kizibu nnyo okuva Kalamuja noja Uganda noluzo kudayo. Kanyike Kevin ya kusaki deguli la ino kuluwa ABS television. Echukuru mbiona simba emiti oba simba omuti embele betulimu katonda chatu biseko kasubi.